All Channel Media kwokyali omupya yenna eyakaneyungako nkwaniriza n'omukadde ngamba nti alhamdulillah mwebale kujjanga okundaba oluvannyuma lwa ka best friend the boss bakaleese mu bujjuvu Friday 15th oyo ye boss mulaba ebikolwa bye byakola bannange kasere kano kakabuka nsuubira kagenda kusinga ku best friend. Abalabye best friend mwakirabye, mwagenze ku stage mwajjuzza ne muflirtinga ne mufloatinga ne babakomyawo n'obakomyawo. Mulowooza ki ekiri mu kano akantu? Tafumba ne bafumba omukulu Ahmed Lubowa omukulu owa Romantic Entertainment nga boss naye akikola bw'ati yeewaayo okubasanyusa nga ye mumusanyusa omukwano gw'omulaga neewaayo obbalaga omukwano gwe gumu temujjanga okwo. Abazannyi bo bonna abalabikidde mu buzannyo bwonna obuzze bubeerako coming soon is the boss, right? Abazannyi bo bonna abazze balabikira mu buzannyo bwonna obubadde bubeerako mu ntunnunsi, mu kaali amagwa, mu keebissebuka, mu the best friend, byonna ogenda kuba obasanga muno. Bannange temujjanga okwo abaana baabo bakikuba abaana baabo baguza man bonna bajamira kalungi mmenya ani ndeka ani ogenda kuba obasisinkana mu kano ka series the boss mulimira slide yes omukulu Ahmed omukulu Amisi bonna bonna eyo nga tovuddeyo ebyaliwo byabiraba mu katambi akavuddeko amabega ke nnabapositingira omukulu ono ne Ofwono Opondo Lord Mayor waliwo abakulu abavuddeyo nga bagamba bwe kiba ng'ekikolwa ekyakolwa omuntu oyo abonerezebwe. Omukyala ye Donasia alojja Abannayuganda abatalina kisa agamba ekisa ky'abalaze omukwano gw'abalaze musazeewo musasula bwe muti agamba nti nze ne bwe ndiba nzize ku mawanga nga Allah anteereddemu obwangu aga walaayi nze siriddamu kuyamba Munnayuganda gwe omukwano gwe mbalaze musasuddemu bukyaye ntolosezza abaana ne tewali mwana abeera mu mbeera ennungi ey'omu nnyumba y'Omuwalabu n'atoloka. Bonna abatoloka babeera banoonya buyambi tewabeera kwesiruwaza tewabeera kukola ki naye abaana balekebwawo abaana batundibwa abaana ebyabwe bibaggyibwako byonna ne babulwako ebibyogerako ne basalawo okubabonyaabonya kyenva mbayamba naye munsasudde bwe muti. Bw'atyo Don Asiya bw'alaajanye ng'atuuse e Uganda amaziga nga gamuyitamu. Yes, omukulu owa NUP bw'ati ye bw'aba akoze. Abaffe kinaavaamu ekirungi kinaavaamu kibi. Ye Museveni yabirabidde dda mu kamooli agamba nti tebigenda kukola. Owange ogamba ki? Comment section nkwanirizaayo nnyo omupya tannasubscribinga please do n'omukadde bambi nnyamba osubscribinge mwebale nnyo okumpuliriza.